ngoina kukiriza enguzi jiba kuwa ino kujiri ya okulene cheba gambi wato jagara ngechifo chifirwa nesente ngatozi funye goma nya ebida konga bebo ogera zanjinu nyama wanga ago zijenga ngakuwa limo kulimo agaro zeza kumbere fana na buwetio zesema zinga ezenja urongano kusingira dara ebya mpuliriza bitu ogera kubiri nyo mawanga gano wano aga Afrika. Mwuririza eri Sri Lanka ewali omukulembeze gotabaya Rajapaksa wenda gamba anti yali akoze kabineti ngejuddemu Rajapaksa boka mahinda Rajapaksa Sharon Rajapaksa gotabaya Rajapaksa e president prime minister ngali Rajapaksa bonna abasinga obungi simanyi no directorate ngabaji kulembera Rajapaksa authority oyino kwa noruganda kwa Rajapaksa permanent secretary oyino kwa noruganda kwa Rajapaksa ngache chiri eyo. Mwuririza nakubulira kumbere zebera unge genda maso mugwangiri ya Sri Lanka. Banansi nga beka rakasa bagamba Rajapaksa okuva January wabata andi kukufurumi ya marobozi nga bagamba banangi ekintu kibale mye chiganye jikiri obukule mbeze abu chusa mwaka kwa lugwa bili kumina muenda we baronda gotabaya nasoka kwa tentebe tuingira COVID-19 kaba nansi wamuina mwesu iwa gambo na jaku tukorako COVID-19 ingira unasoka kwa ya Sri Lanka kurede ya jisanga embera jirimu nga sinu unji naka tono nake tondo twagenze okumala ko mwaka oguwedde nga sente zibateekeddwa okuzzaayo mu bitongole gye beewola government ya Sri Lanka ng'eremereddwa n'erangira ne gavumenti omwaka guno bannanga abatuwola mu tusaasire esente ziganye njogera ku government nga yefulumye eddoboozi eri ebitongole ebyagiwola ebiri ku mutendero gw'ensi yonna ng'ebigamba nti bannange oba amawanga nti China munaye watuwola America watuwola IMF mwatuwola World Bank mwatuwola naye mutusaasire guno omwaka tetuyina sente za kubasasula. Ibyo bigenda okujjampuliriza nga bannansi bawulira embeera bayitiridde ku bava mu COVID nga bamanyi oluvayo bijja kubanga ebiteraterera muko embeera eyongera kwonooneka kwobo ekyamazima bano abatukulembedde babiganye katufuneyo ku bapiya ne batandika amaloboozi agagamba Rajapaksa go gotabaya agenda baminisita banana balekulira prime minister Mahinda Rajapaksa yali Alemedde ko muganda we mukulu we naye n'agamba nange nkitadde olw'okumunyigiriza okwamutekebwa ku bannansi akati president ye n'asigala entebe ye ng'agitudde mu teri amunyega ekibadde kiddirira okutaasa embeera eriwo bannansi okwekalakaasa kwe bakola n'olwaleero we twogerera mpuliriza tebavanga ku nguudo bakyekalakaasa babo maaso ga bizimbe bya parliament wane mabegako naku nga bbiri babadde maaso g'ekitebe ekya poliisi munda mu ggwanga erya Sri Lanka nga bona ogamba nti bannansi wano bagenze ne basalako ekitebe kya poliisi wali enaggulu nti we basimbye amakanda balina bye baagala bye babanja gavumenti yekole e Sri Lanka wiiki eno yennyini bannansi bagenze ne beyiwa ku kitebe kya poliisi nga bagamba nti mwemwe mutulemesa mwe mwefuula abakuumenya abasajja mweyita ki nammwe muli bannansi mutuleke omusajja mutuleke tumulageko tumunyiga agende polisi ne baragako ne bakuba mu kugubaragala ne bagumbulula abadduse ne badduka ne bamaliriza ne beekunganya ne baddayo obuto tebizikira ne bwenjogerera kati wali activities genda mass Sri Lanka nga ziva mu bannansi abalaga obutali mu matuvu bagamba ebyenfuna we bituuse emiwendo gy'ebintu gyonna girinyi amafuta obaga kerosene gana getara obaga motoka oba diesel oba chipetro wobona ogafunako oyino kera kumacha no simba line eva kuno ne koma kuli. Imagine bobo nofuna dagala oyina kutambula amalwaliro gonna okwetoloola eggwanga jukira nagamba ekitongole ekigatta ab'ebyobulamu oba abasawo munda mu ggwanga eryampuliriza erya Sri Lanka kyavedda nekirangirira nti bannange ffe eddagala bwetwogerera lyatuweddeko dda lyaweddewo emmere yafuuka akamere okunaaba kati kwa balirirwe okwoza ebintu byonna bya buseere e Sri Lanka bannange sibirungi saidi yeyo solution yabaddewo nga waliwo ekyoloza ekigamba nti kasita tusobola okulonda jjukira mbadde nkugamba nakugamba teri president alondeddwa munda mu ggwanga lya Sri Lanka yali amazeeko kisanja kye nga tafunyeewo mbeera emusindiikiriza kulekulira
nga bochura kugota baya wamura onoralo nde babafu ne subi ne balowoza anti okwagala kuyajja nako ne biyali azako le mabega ko mukuru go yali aze atekawo nga bagama anti ayinzo kuba wenja uro naleke kisanja kye kye myaka 5 yabaddajja kuchimarako abampuliriza ebigenda maso biraga okuchimarako yetaka kusoka kusabira Puliriza. Solution. Yabaddewo egamba. Ntikale obebyo nabiganyi. Obebyo nabiganyi. Tuteke kukuronda. Tufunomu kulembeze omuja. Akachiko akebi okuronda. Electoral Commission of Sri Lanka. Kama zeda okuteka wembera nekala governance nti wadebandi ya gadenyo ogenda mkarurovoli ya barondomu kulembeza agendo okudako na hivira vika tebigenda kubera byangu bekwa sachi bagamba nti waka okuronda okubera free and fair echeta agisi kusokera dara kukubanti nga embera elimu gwanga nga esoboze sokulondo kukubira wera ne kutambula bulungi na yeba gamba ebili wote bisobola sitipo kachika kebio kuronda mpulida mpuliriza ni malge buchewa ya gambie nti sente zoba sobolo kuziweze zetagi sokutake kukuronda kunu wabula sente siye nsonga elasi chachizwe chinzo kubali mesa aa wabula ekiyinza okubaviirako okulemwa ogenda maso ndeke okulonda kuno okutambula bulungi nnyo waliwo okutya nti bano ababeera mu layini zebakeeramu ez'amafuta abaagala gaasi abaagala petroli abaagala biki banaasobola ogumiikiriza ne bagenda maaso enteekateekero negenda maaso abanoonyakalu ne bakanoonyaga ne basumbuye ne batuuka kulonda ng'ebintu tebikyankalanye ye kwe kutya kwe nayongera ku kino kiraga nti okulonda kwa debagala siku aleero oba siku ancya yabagambye nti n'olw'ensonga ezo Sri Lanka webanga ya kugenda mu kalulu kulonda mukulembeze wa gwanga eina kusoka kulinda akatubagira akaliwo akebyenfuna akafumbekedde mu gwanga akabatawanya kasoke kamala okunogerwa eddagala hello uliriza The people are emotional now. We don't know how it will affect the outcome of the election. This may lead to various groups of thugs emerging apart from political parties. And it may create security issues at feeding stations. Nchi abantu bali mu kibeera beera. Ekitali kyangu tekitegeerekeka. Embeera abantu gye balimu erabika nga balaga obukosefu bwabwe, obunyivu bwabwe, obukowu bwabwe, okwetamwa, ennyiike. Jebali na ku government elimu buyinza mu kiseera kino n'ebigenda maaso. Tetuyinza kumanya bigenda kosa bitya nteekateeka za kulonda singa tugenda maaso nazo. Kinza okuviirako bakyala kimpadde okozesa omukisa ogwo. Awandi badde bagamba nti bina by'ofuzi kati byebitutte stage center stage byebikulembeddemu okusobola okulanga ensonga zino zitambula. Bakyala kimpadde abayinoonyeza ebyabwe ne bakozesa omukisa ogwo ne bakosa eggwanga. Era kinza n'okuviirako embeera y'obutebenkevu okudobonkana ebintu nebyonooneka n'okusinga obuoli awo webiri mu kiseera kino nga beekalakasi bagenda ku maaso n'okukola byebakola byonna ku nguudo munda mu ggwanga lyetwogera kampuliriza erya Sri Lanka. Agamba singa okulonda kutegekebwa kati embeera yaliwo mu 82 mu ggwanga eryo ne mu 99 yalimu okusikangana okubagana okutakkaanya biyinza okuddamu ne birabikako munda mu ggwanga erya Sri Lanka n'olwekyo bannansi abawagaabuwa abaagala okugenda mu kulonda bakwatiriddemukko bagira bakyanuunaku vo politics by'obufuzi omusajja wa amalovaayo nga yategeka okulonda munda mu ggwanga nga bannansi balowooza solution eriwo kati yakugenda mu kukuba kalulu n'abawa ensonga ze nga ne gyakulembeza agamba nti tulina okulindako paka
nga tufudde mu dubi mwe tutubidde eriyekuusa ku byenfuna tulokoteeka okulonda kiba kitegeeza essuubi eribaddewo eri bannansi nti kale mu kulonda banaasobola okuwona gotabaya Rajapaksa ku baba mukoyi oba okumuze baba kyamwagala kitegeeza nti essuubi eryo eri abannansi lye balina alyongeddeyo okuliyiwako ettaka ssentebe wakakiiko ka byakulonda yoba owe yani amulonda ngomanyi bintu emukama wabansonga nkulu abasobola okuwa amagezi naga nti kulonda kkooti wandironza akalulu si nsonga akosobola okukawangula ne batuwangula kale si kyekikulu naye embeera y'ebyenfuna eri mu ggwanga wano nga bw'olaba ssentebe w'akakiiko nze nga mukama wo ndowooza togwanidde kutegeka ologotabaya Rajapaksa akutte ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda obuuyo amutemyako amuga nti byebyagala okukola tetuganye naye sawa zino zetulimu biyinza okubanga tebijja kukola kwatiriramu politics oba abasajja bano babadde mu ddubi ly'ebyenfuna emyaka kati tugenda ndowooza nga mwetaano egy'omuddiriŋŋanwa nga bannansi bagenda bakukulumagamba bintu byonooneka obwavu bungi bikibiki byongera kwonooneka nti ne gavumenti yatusolemera osasula amabanja naye akakiiko k'ebyokulonda kabagambye abaagala akalulu mulindeeko tuve mu mbeera eno y'eddubi ly'ebyenfuna